akatambi kano kakwatibwa mu 1971 mugumu genjole ya Edward Mutesa eyali yazaire Bungereza mu 1969 yetusiddwe Kololo ku kisaawe katujukanye ne bikulu byafaayo sekaba ku mugezi kya byaleka ku lupapula katukulamira gwe Mutesa sigaddewo ojja kulamulamba geza babayizi wakabaka buke mirembe girirwawo emyaka giriyitawogo okufuna ku ddembe wakabaka bw'obulitabuka ne buyuga buzibu buli ba bungi bw'olibanga olamula naye ogumiranga ebyo bw'olibanga olamula ojja kuwangula obeerewo mu ddembe oliba omugezi mu nsigo olw'amagezi go bangi balijja gy'oli okubawa ku magezi go. Edward Mutesa yali yamamulwa mu buyinza olw'amaanyi mu 1966 yali president wa Uganda yasooka kyokka yali azaidde Bungereza mu buyinike kyokka akasanga ekintu amangu ng'opapiirira malanga akulowooza nga n'olukiiko olumanya omuzungu tomutyanga nnyo ng'opapiirira mutyenga olimu ogumu nga nze bwe ndi kitaawo abalangira n'abejjijja bawenga ebintu nnyabo jjajjaawo nga tomusuula mukuluka manyanga abantu awamu n'abazaana bo olyoko wangale olabe kunna basatu. Tewesiganga amangu omuntu mu mutima gwo malanga kulwawo mwekkanya ekimala. Alipo mu parliamenti okuwebwa ebitiibwa bye mu bujjuvu tobanga mukambwe sene ekisango kipima senyiwanga kusobya tosibanga ekibi ogenderera ng'omuzungu alijja omunyazi kasita asembyayo ddyo nga yewuuya omunyazi eŋŋoma zikuvugire tekusobanga n'emu ekyenkomerero leka kukwasa Katonda. Sajja kabaka seo bino bye byange baga nebuuza ddi akubira engoma nonoono zina sebe mpologoma gwatudde mu mmengo mukulu nkujjukiza ebyo byaliwo ku mitwa giri lina eddaame erya gyoli olina mu lubiriro ndikwate butalita gwe tolisuula muguluka lina eddaame kitaffe ly'olina ku lupapula bulijjo oba ogenda likube mu nsawero yajjibwa n'atwalibwa aterekebwe e Kasubi okumpi ne kitaawe ne bajjajjaabe. Lina eddaame eririmu ekkubo lya ddembe mwonooyisa ensi okusomose mu mayengo.